akabonero ko bukakkamu mavivi Katonda yani kukoze ngo okugulu kuno tekwegulula manya tekweweta naye akugamba nti weta ku mavivigo okankane era oludako oluddako ngenda kubaleetera endabirwamu gwandaba nyakala ofuna endabirwamu ewakeewo obeera etteeka ngenda kulyogerako eri iya gwe kwata endabirwamu ogigule omukazi wakunyiza ng'osazeewo mmukuba genda otunule mu ndabirwamu ogigambe omukazi ono mmukube ndabiramu bagwera obula bamu okanule eriiso oligambe ndabirwamu nti owange ono maama w'abaana mmukube ojja kuvaawo nga n'okusekooseka otambula ogenda kubanga ofunye omukisa gwe okweraba gwe gwani gwe agenda okukuba omukazi gwe wamukola gwe wamutonda gwe wamuzaala gwe wamukuza olwokwokere ku makiwo mubattule bande mawe neraba ngamba nzenze nowe ekiwagamanyira anti gwegenda wetunulemu okitegeera era ojja kulaba nga bwofunyafunya ogabe naye kati kuba waaki omukazi asobola okukulekera ebyo byemwepangapanga mmwe abasajja omukazi akulekerwa omwana tugende empola Katonda gyatudde yewasibuka obugagga yewali emaali enzito esinga n'abazungu baludde boye bakitegeera ne basooka babatega ne muba opposite ku kituufu oba ku mazima ne babatunuza agulu nti gyali naye nga bamanya ali mu ttaka ne bapanga emyaka egisooka kati mu 12 nga basime bayiye ekyuma ekigenda okuba olwazi olugumu lwe bakkiriza nti ate ebyobugagga ebiri eyo n'obwakatonda gye bututte do kyabalimi gye bayita raaji hadron collider oba machine large collider machine iye kiri kyuma bakugamba twagala tube n'ekyuma kino eno large collider machine yase wali kuba bagamba baba tutebamanyi nti tolaba nti mutenda zaabu nti ekyobugagga ekisinga ne waliyo ebyobugagga ebyomuwendo ebiri wansi ebiwera ddala 8 nga bisinga zaabu okubeera ow'amaanyi gwe bagambye okutta kibonerezo mu bwakatonda mu bw'omwoyo gomanyi lwaki abantu abalina emitima emibi katonda abawangaza nnyo n'asooka abaana be ne basooka bafa n'asigala ku nsi n'atuuka n'okupama waatudde nti obonerera kuno kwennyini n'obwejjusa lwaki watta abaana bamugjawo wandibano omutuufu kuba eri omuntu siiti nno nandiba abalungi bafa naye tafa kikazi kiroza abantu kikoze kitya ne kibeerawo nti kibonaabonera kuno kwennyini kubanga ebibonyoobonyo ebisinga biri wano yinza bwobwamusisi ne tubwambaza Kyagulanyi ne tusitula obuyinza obwakawagga ne tubwambaza Twawula ali mu ggwanga eryawa mu West Africa ne tusitula obwamaama Nakayima tubutwale Namibia ne tubagamba mutunulire ensi bwegenda okuba ebyange biwulirize byefumitirize olabe ensi bwegenda okuba mu myaka gino naawe gwajjano n'ogamba Yesu njagala otunulire emyaka 7 ku Yesu oyo ojja kumbulira nti yajjaawo ng'ayogera ng'asaaga nego ogamba owuliriza ebintu yugwe n'abalala nali waliwo nga ndaba musumba akutiisa semanya Katonda agenda kutta mbalira wendize ndi mulabi wa Expo nenda basitole zonna lwaki tokyuka kuba okukyuka nkole ki nve mukutegeera nzire mu busiru kati nava nyoko sikolera mukutiisibwa abasamize abafera abantu nga bafera abantu musemanya gundi semanya guno omuti yentinda Masaka tujijja Tanzania ogenda leetayo obukadde 8 tukukoleko kakati guno omuti guva wala makunamidde abasamize buli musamize Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito
bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira, tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba. Kusaneddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita 1 okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 12 oba kubira director ku 0752 52 86 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Tubaliriza nnyo abalabi baffe mwebale nnyo mwebalege ng'olaba expo olikinga videos zaffe wa subscribinga ate ng'okomentinga. Mukama akuweere ky'osinga okwagala kikutuweere. Olunaku olwaleero tukomyewo nate n'omwami ono Ssaabakaaki Peter Kasoomulaba either tubeera mu byabulamu oba nammwe abalala mu muteeka naye weyeemanyi waali. Naye kati tunatandika tulina Alpha Media Production kuba ennamba y'essimu 0770 94266. Bwe wenna alina buli kika kya mukolo oba oli bweru wa ggwanga oli mu ggwanga Uganda kuba kaakano obuukinge tujje tukwate vidiyo ennungi n'ebifaananyi ebitunulanga omuntu. So mutuwagire ebeera expo. Ate very soon from now bakamba ffe mwenna abatulaba okwetulula eggwanga lyonna ensi yonna eno studios zaffe tugenda kuba tuziggulawo. So tugenda basaba nammwe mubeere paati kuffe mutwegatteko. Naku tujja kuba tubategeeza ne watya we muyinza otwegattako. Mulimu obuntu obubulaabulamu obutonotono kutukyatereeza. Nsobola obbeera n'ogamba nti expo njisizeemu kikapeti wano nawo watuuke njisizeemu soundproof kamera. So mutwegatteko mmwe abanyumirwa expo mwekkeera ennamba y'emu gye nkugambye 0770 0944266. Bw'oba olina k'osindikako todaaga bbuuza erimanya ga mukibi. Nsanyusa okulabako ssebo. Neesiimye okuba nga nkyali mulamu nsobola okujja wano. Nimbakati ebyennyongera okulungamya ensi. N'abaabula nabo abamu ne beefumiitiriza. Banze nabagamba ebigambo ebyange sibijja mu Bayibuli sibijja mu Kulaani wabula kyekitabo eky'obwomoyo ekitudde mu nze. So bwe mubanga mukyakkiririza okulifaalinga nti mu kitabo muli ino bwe zijja ne nkugamba nti twasitula obuyinza bw'obwamusisi ne tubwambaza Kyagulanyi ne tusitula obuyinza obwakawagga ne tubwambaza Twawula ali mu ggwanga eryawa mu West Africa ne tusitula obwamaama Nakayima tubutwale Namibia ne tubagamba mutunulire ensi weegenda okuba ebyange biwulirize byefumiitirize olabe ensi weegenda okuba mu myaka gino naawe gwajjano n'ogamba Yesu njagala otunulire emyaka 7 ku Yesu oyo ojja kumbuulira nti yajjaawo ng'ayogera ng'asaaga naye ogamba owuliriza ebintu yugwe n'abalala nali walunga ndaba musumba akutiisa semanya Katonda agenda kutta mbalira wendize ndi mulabi wa expo okutuuka nkoleki nve mukutegeera nzire mu busiru kati nava nnyoko gwe ngamba ti nava wa nnyoko. So wali mwana wa Katonda initially ku lubereberye naye nzira kulwanya ate ngamba mudde ku lubereberye mukubo muddeyo mwe mwawaba ne mubula mbasomesa omuntu omukulu bwajja wano n'akulaga nti omanyi omuntu ayogera nti ekituufu Yesu muvula nesivula. Ate lwakuba era nabagamba ne Katonda temumumanyi n'erinnya lye temulimanyi teri musumba amanyi linnya lya Katonda bw'avangayo nga ngamba kyekyo temamanyi nalaba wano ngakanga era kakati Katonda agenda tandika okutta gwe bagambye okutta kibonerezo mu bwakatonda mu bw'omwoyo. Gwomanyi lwaki abantu abalina emitima emibi Katonda abawangaza nnyo n'asooka abaana be ne basooka bafa n'asigala ku nsi n'atuuka n'okupa mawatudde nti obonerera kuno kwennyini n'owejjusa lwaki watta abaana bamugjawo wandibano omutuufu kuba eri omuntu siiti nandiba abalungi bafa naye tafa kikazi kiroza abantu kikoze kitya ne kibeerawo nti kibonaabonera kuno kwennyini kubanga ebibonyoobonyo ebisinga biri wano
era bw'ofuna n'ovaako ennyama omwoyo gwe tegudda wano nga wali mubi kyekyo nakugamba nti teriiyo muntu afa n'agenda mu ggulu. Paapa leero twandibadde tulaba amadaala agatwala omulambo gwewa naawe nolabango gali spiritual gatya lwaki ku ttaka kyo tekibaawo netusimeentaana netuterekayo omuki omuntu oba mutukuvu nga mubatuuma oba si mutukuvu bonna tubatwala eno akasengejja gikakola ki gikabajja ekyo nakyo nja kukibalaga emyoyo gituddemu ekyo ginaggwano. So musumba tojja wano kukangakanga abantu simanya Katonda agira tandika okutta okufa kwaliwo okufa dda n'ekyama ekiri mabega okufa tokimanyi ekyama ekiri mu kufa okufa kwe kuvaamu obulamu kwata empeka y'akasooli giziike buli lwoziikibwa obulamu we butandikira mu bwo bwa Katonda obutuufu oba we bufiira. Empeka gy'oteeka mu ttaka n'etadda eyo eba egendedde ddala gy'oteekayo n'edda okwo kwe kuddira ddala. N'abantu bwe tutyo bwe tumala okuvaako ennyama eno ne tubateeka ekinyama eno bye twakola ebirungi ebyo mu buweereza bwaffe kino kyekinkumu kyo kyekikuumira ku tteeka ekkulu Katonda lyakutuma okujja okukola mu nsi. Ntegerekeka kino kyekinkumu kyo ze ngalo zino ze nabagamba ebintu ebisinga tembimanyi. That's why nze mazijanjaba abantu bange mu nzijanjaba ey'olubereberye oba nkuwa mmere oba ki tutunuulira kinkumu. Akabaniro k'ekinkumu mu bw'omunda gwe mwoyo. Ekintu ky'otalya tebakugaana kigaane ky'otalya emmeeme ekizira n'okisesema. Kyokka kyewunyisa olw'omukulu akuwagira bamuyita ali yagamba nti soda oyo omusajja byayogera bya Katonda lwakuba byogera mu lulimi Oluganda ye olutuufu olwaffe kubanga bwe buwangiro bwaffe. Nengamba ofunyeyo musamize mu nadda si musamize mutegeevu wa Katonda nze nakugamba oli musamize gwe kyonna kyompita sifaayo kuba bakuyita omulokole tolumwa naye nze kyendinze sikiriza mu kusamira sikiriza mu Yesu nzikiriza mu Katonda kimala. Era ntambulira ku mateeka ga Katonda amakulu 5 nga tewali aganzijako ate nga tewali ankanga. Eyo abasumba b'emuddawo ne mwetiisatiisa mbu gw'oliko amaanyi olage buli muntu osobola okuteesatiisa no nze tonninaako obuyinza okoleka ng'olina eddiba ly'omuntu ewuwo naye ng'omanye tolina ddiba lya muntu bulaza nedda kakkana lowooza gaziya enfera abantu ngenda bajja mu nti ekimu eky'okkumi tugenda kuba ne thanksgiving n'ebirala bwe bityo. Weebazaane thanksgiving for what? Weebaza Katonda ebintu omwebalizaawa kyogamba kanisa nga zinazimbibwa tebeebazanga Katonda ye yakugamba omwebaza eki mulembe gukyuka ne gukyuka ekituufu yenanyini mulembe ekyo kyogera ekituufu Katonda yenanyini muki yenanyini mulembe. Kakati abasiraamu bonna bagenda kufa oba bonna tebagenda mu ggulu kale kati ndowooza olaba entegeera n'omuntu atategeera kiri awo nekyasobola okukiraba nti omuntu ajja n'ayogera bya mulalu kuba gwe bw'ogamba ate omanyi kyano yeno nze nnyumira kuliko abalokole abataagala balokole bannaaba koyinza okubeerako n'abasamize abataagala basamize bannaaba naye nze abantu bonna mbaagala kubanga bonna ba Katonda mu bo mwennyini obwa Katonda mwe butuddera mwe tujja okujja amaziba n'ekituufu tubaawule. Omuntu bajja n'akugamba nti ayagala nze nzekka abaakyala aba alimba kubanga tulina okugeraageranya ebintu ebibiri tufuneko ekituufu. Buli awali ekituufu wabaawo ekikyamu nawaba ekikyamu wabaawo ki. Kati ffe tujje wano nga twogera mwe musengejje mujjemu okwawula amazima ku kituufu kuba biriraanaganye nnyo era abantu abasinga batwala amazima nti kituufu nti Kristo yazuukira iye bw'aba yazuukira kati tumusanga nga twagadde omulabako ali mugulu atudde ku mukono ogwa ddyo ne Katonda kati era kati ekisinga okunsesa ye musumba yenna. In fact shame upon you gwe musumba yemira ku kituuti n'ogamba nti Katonda ali mu ggulu. Imagine ndabira ddala nga kumanya temumulina n'eddoboozi temulirina. Katonda atudde mu ttaka ne palamenti eyabulamu mwetudde no singa abasamize nga abatuddeko obwa Katonda oliraga mu Katonda ali waggulu tabanga nayo akole ki kyovoola byavugaga kide tujja mu bbanga njagala kubalaga byavugaga kide tujja mu bbanga nga tubinoonya nkuba mu bbanga ekikola enkuba kiriwa goza kiri mu bbanga ngenda kubatwala ngenda kubatwala mu byonna bwali bugenderevu bwabwe mwoyo yennyini okumpa okwolesebwa n'okumanya okubikkulirwa okwo ate nemba omuyivu mu bw'omwoyo mu bulya mmere. Tugende mpola Katonda gy'atudde ye wasibuka obugagga ye wali emaali
enzito esinga n'abazungu baludde boye bakitegeera ne basooka babatega ne muba opposite ku kituufu oba ku mazima ne babatunuza waggulu nti gyali naye nga bamanya ali mu ttaka ne bapanga emyaka egisukka kati mu 12 nga basime bayiye ekyuma ekigenda okuba olwazi olugumu lwe bakkiriza nti ate ebyobugagga ebiri eyo n'obwakatonda gye bututte byo kyabaleme gye bayita Raji Hadron Collider oba machine Raji Collider machine iye kiri kyuma bakugamba twagala tube n'ekyuma kino eno Raji Collider machine yase wali kuba bagamba baba tutebamanyi nti tolaba nti mutenda zaabu nti ekyobugagga ekisinga ne waliyo ebyobugagga ebyomuwendo ebiri wansi ebiwera ddala 8 nga bisinga zaabu okubeera ow'amaanyi ntegerekeka ati mbagamba waliwo ebyobugagga ebisinga zaabu ebiwera 8 naye nga biri mu ttaka era bino byebiriranidde ddala palamenti ya bulamu mwatula n'emyoyo yonna gyafuga nayo eno musisi gyatudde gyava egwe mulaba mutenza ggulu musisi ne mutenza ggulu myoyo gya mutonzi bibiri byawukana era egyo emyoyo ebiri gimala okusanyawo esinga Katonda agisindise osobola okugekika malayika mukamwako ati malayika kya Luswayiri ekitegeeza omusange oba batume b'omutonzi Katonda bakola lwaki njogera mu lulimi olutampangibwamu siri wano kupromo bwezijja okwogera mba soogera kubanga bwe njogera mba nnoonya sente nina ekkanisa nti noonya abagoberezi mujje and I'm not forcing anybody to listen to me. Kiri gy'oli gwe kulaba nti oba abatukuvu be bali abali mu Yesu Yesu babonebole na Yesu ebbanga lyamazeewo ebizibu byonna byeyongedde bweyongezi talina kyasobodde kkola ku bizibu ebiri mu nsi Yesu kyafuukira ddala ate ekizibu ekinene of which kyetaaga kusaanyaawo era in fact kirina okusaanyizibwawo owagidde abangereza abagobye Yesu mu myaka 7 mutunule eyo ye mutijja Yesu ensi kati tuli mu bwamwoyo ffe tetuli nnyumba ya bigambo tuli baabikolwa era ng'oli musanyufu ebungereza ndi musanyufu wonna kubanga obwo bulimba bwa Yesu atasobola kuwonya na muntu mutwe nga gumutujja bye nebire by'oluvannyuma Bayibuli byayogerako nti abakyamya abantu mulijja bangi si Bayibuli yabiwandiika si yabyogerako wabula yawandiika omuwandiisi Bible is a film Christ's story is a film cinema musumba jana agamba ati Bible egamba gwoligamba dije Katonda aligamba dinga agamba it's time gwo tulogambe Katonda yagambye era nabagamba nti si kyangu na muntu kugamba gwo muntu bagamba nti Katonda yagambye aba alimba kubanga level y'omuntu okutuuka nga Katonda yennyini akikuwa kiba kizibu tiza n'okubeera ngo omaze okuvaako ennyama omanyi lwaki ebiseera ebisinga okufuna okumanya oba n'ekinaabawo mala kwebaka nti emmere gye tuli eno etujjako amaanyi ag'obwa Katonda kati n'omala okuwummula omwoyo gwo nga gukuvuddemu ne gulyoka guwayamu awo n'obwa Katonda n'emyoyo emirala tosinga bwendi okitegedde kati abato n'abakirina nabo tebakitegeera bwe makugambye nti nze eddoboozi ndifunye mba ndifunye ate ne levo y'okufuna eddoboozi kyakajja eddoboozi lyakakka n'obwa musisi bwakajja obwakawumpuli mu bwamulengera nabwo bwakatandika okweyoleka ensi kawumpuli okitegeera kawumpuli gwe mwoyo gw'obwa Katonda ogutudde mu kumanya n'okutegeera omuntu ajja natula n'ong'ayogera n'ogamba naye byayogera abijjawa ng'olabanga ye yayogera naye nga waliwo ekyogera naye nga kyogera ddala nga ye nga kitudde mu ye nze njogera nga nze muntu gyonna mizimu gya busamize yeyeye byebyo kati awe mwabulira naye si musango gwange era bwe tulisisinkana eyo nga Katonda abasaasidde nga tutudde eyo mu palamenti si mu ggulu mu palamenti eyo teriyo ggulu wonna kugamba ekyo sagala kukidda musagala ate obe naawe nga obwongo obwafubanga olemeddwa okutegeera kati nkuba enkwase mutwe njogere kino enkya neruli ensi etabuse abayivu be mulina endwadde abakazi leero bazaala abaana nga omwana alina ekituli mu mutwe nga n'omutima gulimu ki amazzi bwe mubeera ku siputi ya Yesu genda mu kanisa ogamba abantu bamaama njagala ndabe ku musumba ng'ali mu kyaki agamba maama mulekeraawo okulya emmere erimu sukaali nga muli embuto mufuneeyo ku muddo oba ku buwunga bw'emiti emirungi egisobola okugogola enseka abaana baleme kubeekiika muki mu mbuto twandibadde tukiraba ne mu masabo nga tulaba abogerera abidiridini by'abantu byamwami Juma be baateekawo twandibadde tukiraba nga ati netugamba omusamize nnoono
yavuddemu ekigambo ekyamagezi yakubiriza abasajja oba abakazi okukola bwe bati tusimbe emiti n'abagambe twetaaga endokwa 4.5 billion era amasaba mwabatuddeko obwakatonda nze byange si byakuzimba kanisa nti njagala nnanga kuba kati wana buli alumu obwavu bw'atazimba kanisa akola sa nze siina ssabo sirikola kanisa abasamize oba nesi balinaako ogikuba buli wamu no ekigendo kyange sikukuba izikwogera lwakuba kati ogera n'obiteekateekamu ago kati ndabye omuzeeyi abadde wano musumba Peter Sekitoleko obukatuliki tosobola kubukuba n'obuwangula kubanga tomanyi byama byali mu bbo nga buteekebwateekebwa ofuna bulungi obusiraamu tosobola kubukuba obuprotestant tosobola kubukuba eddiini yokka esobola okukubwa n'ebaddawuni yegwe bulokole kuba tebulina agenda tebulina masiga kwe butudde nga bwulya kala abakatuliki ne tugamba amasakramentu gali ameka gali 7 tusoma batisimu omwana n'akulira mu ddiini omwana n'abatizibwa n'ebirala kakati gwe atayina nawe otudde gwe weerimbika mu byabakatuliki nojja naawe obatiza nonyika omuntu mu nnyanja kati ate naawe ojje wano kimuteeka tuzi ku face yes anti risiki y'okugenda okugwa mu nnyanja n'omuntu nga bamutaddeko amazzi agavudde mu nnyanja nga gakoleddwako omukolo mu bwakatonda ono agaleese n'akolerako wanaasinga bwe kyogamba be bambulula bonna nga bayambisiza amazzi g'omugga bagatwalamu mugga obanga omwana atugenda omunaaza ekyogero okukimunaaza nga tukozesa amazzi ag'oluzzi tumutwala mu luzzi mwe tumwennyika nti okumanya kweko guliwa anti bwe nkugamba nti omwennyika musayi gwa yesu njagala ozaala omwana ompite ne aba akwate kamera tugende ontwale mu luzzi ng'onnyikiremu ddala omwana nkirabe nga si byalwali kunnyonnyola ndabonga oluzzi oluleta enso kati gwetolaba nti oba mujega notayawula kyonnyonnyola nga tekiriiwo lyeryo essuubi eritaliiwo erireese okubanga abantu batandise okusinduukirirwa emmeeme naye nno byammwe by'abantu naye bwe tuyizaayo mu bw'omwoyo kati tayimu yabikola nawe nkunyike bino bye mugamba simanyi omukulembeze kati ntwala nze njawulo ntwala enkunyike enyika njagala ndabeko ku musaayi kwatako bukwasi nenkusabira omusaayi gwa Yesu guli in a spiritual world you just believe bajeka banna abali kuno temugenda kulwanisa bwa katonda katonda ayawukana ne Yesu ndowooza katonda talina story katonda talina any story kwatambulira kubanga kiri ekisigaza kikyogezaako Isaawo nga bwolaba nti mulina story kwe mutambuliza nga abazungu babalimba simanya omukazi gwe bayita babavanga yalagula mu mwaka bwe guti ensi ejja kuba bweti byonna kulimba Nikodemasi yalagula era bali kuba Twin Towers naye byonna bulimba bo bennyini be babiteekawo bafuula banga babituukiriza tudde naffe ebimu ne bituukirira ku lw'amaanyi gaabwe ng'abantu ntegerekeka so obulimba obwo kati bwe bulina okuviirawo ddala ensi etegere abo abatono abategeera be bajja okufuna ekyo ekyokumanya kibajjule babeere mu bulamu obw'emirembe omuntu amanyi taba mwavu omuntu amanyi tafa bulwadde ng'amanyi ki ng'amanyi kye bayita okumanya obwakatonda era olina kumanya byansi okategera kumanya bya muntu andanga tunatuuka onamanya bya bwakatonda ebyeggulu ebyobwakatonda si abagezigezi olowooza lwaki yateekawo nabbi omu ku buli mulembe olowooza lwaki yastopinga abannabbi obba mu nsi temuli era obugalo njagala bbuwa Matayo eyalagula okufa kwa paapa era awo akabonero yakatutte webale nnyo gy'oli emyoyo gy'obwakatonda gijja kubanga gikimala mu bbanga etali lyawala baswadde yatebereza budde lati tewaŋŋamba nti asetiimu egenda kujja Matayo muwa credit nti ye teyakugambako nti nabbi jakugamba mulanzi agenda ku chano ye no okuwandiika abantu kye bakutuumye naawe kyoli bibiri byanjawulo kisinziira ani ayogedde oba ani awandiise andi n'oyo munnamawulire muwa credit oyo bamwita Kalule naawe nkuwa credit nkuwa ompa yakyate nzibu oli mwana muto naye ate otegeera naye njagala otegeere oyawula omugoyo ku bbi omuntu bwatuukamu eyo leva aba w'amaanyi nti tolina kutambulira kiki kye bakugambye fe twakusangawo busanzi
omukisa gw'obwa Katonda ffenna tukyaza wano era bayida bangambe lekera okukyaza ate balina buyinza ate kukyamya ate banalaba ku BBC lero tebusamiza bino zinja lyange liri international kati onegeraganyeko gwali eyo aliko kasimu ka commenting okomenti golowooza ninze ndirevoyo so obwa Katonda bwe busitula nsobolokera kumacha nenkola wano video nembuna ensi yo amagezi goina saga doge ogakozese saga doge ne mugeye ati nyokuba baya gapa muntu wale ya gapa yaninako obuyinza biloti mwaka yankola nze shobora kwekyo labayo ngabo ogamba nti yagakuwa yalina ogatwala ate wali n'otugaa nti Katonda tasobola kujja neyogera direct ayita mu bantu katayinza okuba ayise mu nze kati bw'abajja takujjira mu ngeri ya ttumbiizi ngoli yakugamba Katonda muyimba agenda kotta era tongambira wano kyeri kyengamba waliwo abajja ne bagamba nze nno obubaka ndabufuna nze bajja abafere nafuna obubaka kati bwe ndabagamba eddagala lya siriimu nenjogerako amanya ge nayogera kati bano bahabalist baagala kozesa mukisa ogwo ate kubba abantu oba okitegeera kyenjagala olwaliro si kulumya muntu yenna gwe bwobanga ebyobwa Katonda tobimanyi just keep quiet sirika kubanga ebyobwa Katonda ebiri bibiriko omanyi kinga gwata bimanyi it's fine nawe sirika ati tulisisinkana muggulu tulisisinkana munedda mu parliament ya bulamu ng'atulamula oyo gyatudde eyo abazungu gye baagala okwasa obwasembayo obuzungu bwali bwagala kugenda butuuke nga bugamba tukka wansi eyo nyanda lyekoma bwe bwakkirira tebwatuuka ne bufiira mu kkubo nga sinti bwambuka wabula nga bukkirira amaanyi g'obwa Katonda gonna gatudde eno era guno omwaliro kwe tuli kwe kukuumiddwa obulamu ng'era ekiwanirira obulamu be balongo b'obwa Katonda ababiri mwezi n'enjuba enjuba yobukera ku makya n'ebanga eritamitted nga teriiwo tebwali kisigalawo nga kiramu ebiri mu nnyanja byonna bifa kubanga ebimera eby'omu mazzi ebya kiragala byonna omusana we gubyakako nebikola oxygen ali dissolved oyo yakuuma ebyennyanja oba buli kimu ekiri mu mazzi nga kiramu enjuba bwevayo bifu naffe bwe tuvaawo process ya photosynthesis eba taking place buli kimu kiba kifotofa omutonzi n'abalongo bibi bo kabonero kankukunala kati bana abafere bamwe abasawo b'ekinnansi bino bye bakola musemanya omuntu yazadde abalongo kati simanya ne bazina ne beekoba obubina byonna bifu bwe babakolera omukolo gw'abalongo mufu abalongo tebabasiba bateekateeka bateekete era olina okuba nga wafunye obubaka obulambulukufu omuntu asobola okuba nga tazaalanga abaana babiri mulundi gumu naye n'azaala omu ng'atuddemu amaanyi g'obulongo naafuna obubaka kino nkyogera nga tukyagenda mu maaso toddamu kunamira ku seeti ng'ate ng'oŋŋaana okunamira omusiro toddamu kunama ku seeti byonna gamba abasamize sikolera mu kutiisibwa sikolera mu kutiisibwa abasamize abafera abantu nga bafera abantu musemanya gundi semanya guno omuti yentinda Masaka tujijja Tanzania ogenda leetayo obukadde 8 tukukoleko kakati guno omuti guva wala makunamidde abasamize buli musamize na buli musumba agamba nti thanksgiving kwebaza Mukama buli musumba nti mugenda kwebaza Mukama kimu ekyo 10 mwenna makunamidde makunamidde buto mulye ebiva ennyuma sebo ekimala kimala ebiseera teri kusalamu pozi ngoyagala fena tukuddukeko tukusirani. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, synapses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Tujja okusiranya ekisibu. Ola buli okunama kikuweebuula. Ate kimpeebuula mbadde ngenda kukola ki?
Chipe abatakunamye bayambye eki. Gutera tikikola kya. Nkubuuza abatakunamye bayambye eki. Kati gwaga bakopa. Bani. Kakunamenga bwe nyamba ensi. Kya kimwe kya 10 kakati Katonda yagambye. Eka kimwe kya 10 kikole ki? Wa Katonda sente azagaza. Bible gate mujanga mu nyumba ya Mukama. Ati Bible yegamba guli gamba oti. Iyi nyumba yo Mukama yani. Bale Katonda muloza yita ina busobozi bukera ku matana akola wali ekizimbe. Ngati kyo kiryawo. Njogama Katonda mwina sondera musondere. Yogera amateeka ago wali esetuve wano kubanga. Ene kibasumbwa kakati omuntu bafuna ekintu kyonna ekibaletera mu kubabba butatambulira ku mateeka gabwa Katonda ameka. Atano. Etteeka erisooka amateeka gano Katonda yagatuwa mu bubonero agatudde ku jjinja eritukuvu. Nkiddamu omutonzi yajjako ensozi zonna obuyinza kati kiwezezza emyaka ng'egigenda mu kakadde akamu. Tuli mu myaka 9 ng'amaze okuba olaba ettanda bwe bayita ettanda ebyaddala bwalingawo obukkiro bw'amaloboozi g'obwa Katonda ng'eddoboozi likka kwaba abantu abasindikibwangayo okuwuliza emyoyo naye oluvannyuma lw'okubaawo ebyabaawo besobola kwogera wano amaanyi mutonzi yagakwata n'agazzaayo mu ttaka teyagazza mu ggulu nga bwe babalimba gaddawa mu ttaka kamba ekyokulabirako ku kintu ekyo abantu okukitegeera waliwo abantu abalina ebintu ebibakozesa ekintu ekyo ojjawo bulungi n'oggalawo oluggi na biki ekintu ekyo tekifubutuka kandi kiva mu bbanga nekikuba ebbaati kiyingire ekintu ekyo kifubutukira ddala wansi awo weebase mu ttaka ekijja nekikwamba ebintu byonna biva mu ttaka n'omwaliro guno gwe tutuddeko gwe mwaliro oguwanirira obulamu wano we mulina okufunira okumanya n'okutegeera mukuuma obulamu bwammwe mmwe ng'abantu kyova olaba olwaliro bwe balwala siriimu ng'oliko okumanya n'okutegeera ofuna omuddo gwojja okukola ki gwojja okumira oba okufumba onye nga bw'olaba embwa etalinga muntu etegeera nti luno olubuto lunnuma era oba omwoyo obugituddemu ne bugitwala direct ku muddo gw'erina okulya eyejjanjaba ekirwadde omuntu yali alina obuyinza obusingako awo naye kasita twaba ku mateeka agatuweebwa 5 awo wetwabulira ffenna etteeka erisooka ku jjinja kuno omutonzi yali wa kabonero etteeka lino baliyita obugumiikiriza teri mateeka 10 tegaliyo eyo mwebiri mu Bayibuli era temusobola nagatuukiriza teganya kigayamba ne bugamenya tolina kyofiirwa osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala kati ku bonna ani mutuufu y'omu akulaga nti alina Katonda wuwe naye nga Katonda w'omuntu ye mwoyo atudde mu ye nekisiikirizeewe ng'akabonero ak'enkukunala nti ekyo kisiikirize kyotambula nakyo wali otambuddeko nobaako wookireka nti ddala ebyakutumibwa oyo omusirikale akuliko atudde mu bwakalondoozi akulaba tolina kyogamba nti seegatta njagala ogende nga weegatta ng'ataddeko ettaala ng'ekisiikirize kiri wali era bwonna baweesuukunda ojja kulaba n'ekisiikirize nga kikola kyesuukunda kisiikirizewo tolina kyogenda kukola nga takirabye kati kyetagamu okulowooza tolina woogenda bbeera ekisiikirize okireke ayingire wano mu studio ya expo bwekiri nawe olina ekikyo nekivaawo anti nemba munyambuludde nekivaawo yesogala kimukisabira kigira naye nekibeerawo kuba kyekituufu kiri watuufu tugubye emizimu okitegeera nolwa ebigambo ebyo etteeka lino ery'obugumiikiriza lituddeko akabonero lawunda abawutu amasaŋŋanzire n'ensi yandibaddengamu ekkubo nga libalimu bwe litutereevu naye Katonda yakugamba nti walina okubeerawo ensisinkano ekuleetera okukkakkana olowooze ku ki kyolina okukola mu butuufu bwakyo irawunda abawutu etambulirako obubonero bubiri kulaba na kuwulira nti buli lwolaba n'amaaso go kyolabye sooka okyekkaanye linda ate buli lwobaako nekyowulidde era kakkana kolaki tosooka kusala musango tobuguutana kulaga nti soda ye mukyamu kuba tayagala Yesu oba Saabakaaki mukyamu kuba tayagala Yesu nedda muwe obudde mu bugumiikiriza obwo ojja kubaako kyonookolayo kubanga mu bantu abangi abajja kuno aboogera ate ggwe toliimu wabula ate Katonda akuwadde omukisa oli omu mubawuliriza kakitegeeza gumiikiriza okuwulirizaako neddatu yaleme kufa kokera kumacha kubanga omulokole yaze katwagala balokole nojjako wuliriza ogambe kati wulira bannange data wange afiiridde ki omusamiza jje owulire ogambe kati data wange akobeki
afiride so no so etteeka eryo buli lwe tulaba ekintu ne tulinda tufuna ekituufu olwaliro muli eyo mukaaba nze omusajja wenina yakola bwati kubanga bwe yakugamba nti akwagala tewalinda singa wamuwa obudde n'olinda ebikolwa tewandigudde mu nnyanga gy'okola ki gy'olimu leero obuzibu buva mu kumenya tteeka liri tewakola ki tewagumiikiriza so ng'ate bw'amalira n'akutwala ne muba mwenna musobola okusanga obulamu obuzibu nga mumaze okufumbiriganwa ngeri omutonzi yateekateeka nti mujja kusanga akaseera ako naye omukazi n'akuddukako oba omusajja n'adduka ku mukazi olw'okubanga ayinamu obulwadde naye kakkano ogambe mukyala wange lumbe ekyolwo tukoze tutya olumbe luno okulukuba ojja laba olumbe nga mulukoze eki nga mulukubye lugenze kubanga bw'onoomala okumala olumbe olwo ate awo omutonzi oyo yateekerateekera nti awo emirembe ogigenda obeererawo obulamu bwammwe bwonna obukoze eki obusigadde n'olwokuba nti omukazi tosobola gumiikiriza mbeera za musajja mbu mwavu kibaleetera okwawukana noddamu n'ofuna omusajja omulala era naye n'abanga ono ekimaliza ng'ogamba kati nze ebyobufumbo byagaana nze nafuuka singo maatha oba bwe bityo abasajja mbwa naye ekikulu ekikwagaza omusajja it's a natural law teweetaaga kubeera na musajja mukuumagane does it make sense naye ate ekikulu bwe mba mukisobodde kuba nabagamba omukazi ng'omufunye nga mulungi ze zimu ku mpagi z'okola ki ez'omukisa mpagi yakusatu naye tomufiirako bwe biba bikoze eki bwe biba biganye muleke otambuze obuki ekikwagaza omukazi is a natural law waliwo amateeka agali nakyo era gempa ekitiibwa okuzaala it is a natural law okusiga it is a natural law so okusiga tithing nti kwata ekimu eky'ekkumi sente tithing gwe gye emitwalo 10 gy'otwala mu kyaki gikwata ogenda ogulemu ensigo y'ebitooke ogisimbe tithing buli lwosiga okungula kitegeeza kwata siga era mu bikolwa practically nti nasimba ekitooke omwaka guweddeko kireese ebitooke ebirala bimeka 2 nkungudde okitegedde nti buli asiga akola ki tosigira ate mu nsawo ya pasita osiga kintu empeke nasimba ekintu mu mpeke nekikula nekiteekako n'ensigo kati etteeka eryo mulijjukirenga kuba kkulu etteeka eryokubiri bwe bukkakkamu ngenda kubawa ebifaananyi omutonzi gwe yateeka obubonero buno olunaku lumu ndijja nenjogerako ku yesu kwe mutaategeera kwe mutamanyi muli ku yesu owa firimu so nga ate tulinayo yesu nabbi ebyo bye temwabimanya naye omutonzi mukubitulaga byonna ebyali omukubikuliro tulijja ne tuyibalaga muve mu firimu mutegeere obwa nabbi obwo mpulira era olusozi luno lwenjogerako oba ejjinja lino kwe kutudde obubonero oba omutonzi byonna ebinunula ensi neze muyita bazita bata vaccines ku ndwadde ku jjinja kuno era kwe kutudde obubonero bw'emiddo egirina okujjanjaba ensi endwadde ziri bazize emmundu erinunula omuddugavu okuddamu okuzza obwa katonda bwe yonna yagiteekawo ng'akabonero ekikopo eky'obwannabbi ekikulu eky'omwoyo omugagga ogutuula ku nsozi ogw'abamweyana nakyo ne kituulako mweno mwagutaputa ne muguzza mu bwa yesu n'ebirala ndijja n'embalaga omwoyo gwe engeri gye gwakolamu ebintu byagwo ennakwana ze gwamala n'ebyaliyo n'obuyinza engeri gye bwagufuna n'amaanyi agaavaawo n'ebyakolebwa byonna paka ku endi nga n'ebyama bino lina ejjinya lye lituddeko ebyama n'obubonero bwa katonda kuba katonda ebintu bye teyabimalanga era tabimalaala ng'ekigambo bw'owulira nti bwongo ekigambo bwongo kiggwayo nti bw'onongoberera n'ommanya bw'ongoberera n'ontegeera nze katonda wo n'ogoberera ebyo byonna n'akuwanga ensonga lwaki mu kiwanga mwennyini bwe mutudde obwongo n'akuwanga ki n'akuwanga okumanya n'okutegeera bw'ongoberera n'akuwanga okumanya ebintu bya katonda byonna nti omukono guno nga bwe nagukulaga luli nti guno ogwa ddyo nekugamba ddyo liri etteeka gwe liwasayininga lino etteeka oliwandiika okuva omutonzi lwamala okuteeka mu lukuto lwa nnyoko mu bw'omwoyo olwamaamawo ogenda okufuluma nga mukkiriziganyiza n'omutonzi
ntingeze chikola ntikali no achikonamu kati gwe bojja kuno nodda mu bibyo twasobya nange siri mutuukirivu kubanze mbonyiza nokubatula mbatula olaba bwensobya omukono kitegeeza nemeddwa okukuuma nejjajjaawo yasobya ali nejjajjange nkulya ekibala tegwali musange bya sitole bya bayibuli jjajjaawo Adamu si jjajja wange nze jjajja wange kati kambakuwe ne muzukulu wa jjajjange Saabakaaki yazaalibwa jjajjange Kakooko jjajja wange Kakooko yazaalibwa jjajjange Biraalo jjajja wange Biraalo yazaalibwa jjajja wange Ngalama jjajja wange Ngalama yava mu Wakaaki Ebusiyoopi tuva Siyoopiya jjajja wange Wakaaki yennyini nnyini gye yawandiika bayibuli y'Esiyoopiya etudde mu Bwakatonda kati gwe bondaba wano mwe mudaano mukaanira amawanga nalabye wano omulenzi simanya yavumya Abaganda simanya yakoze eki nonsense okuvuma Buganda tekijjaawo ttaka lyayo okitegedde twava mu jjajjaffe Adamu ffe twava Busiyoopi jjajja wange Wakaaki yeeyo wano bajjajja kati oba baatuuka batya nange simanyi kubanga tebangamba nti ate jjajja oyo Biraalo avaawa bwe yajja n'atuuka butereevu netuŋŋamo n'abeeraawo Itozo bw'ava Itozo mutabani waate bwe yazaala n'asengawa Masaka paka bwe twadda mu Kyaggwe bwetu bwe tutambudde ebyo by'amawanga byonna byakijega byakwewussa mu Bwakatonda tuli eggwanga litya teri mwoyo Munyankole teri mwoyo Mukiga emyoyo gyonna gya ggwanga litya era anti kakati anti bwoba okusomera nosensi lwaki oyagala nkwate ne Yakobo bye yazaala nnyoko nyoko nekitawo Isaaka ne Yakobo ne Ibulayimu bazaalani ngwe ngamba nti yazaala nnyoko oba jjajja wajjajjaawe yazaala Isaaka azaala omugenzi ma bamuyita Lubwama kati yazaala nnyoko kati Yesu nabagamba ndi mujja ne mbanyonnyola ekyo ejja kuba tegasobola kuggwayo kubanga sebo bino si bya mu Bayibuli nti nno byakusoma bino bya Katonda ate ffe bambi era ngamba nnyo abantu abaleka obuyinza tetukozesa bubi maanyi ago Katonda bw'aba yakuwa ekitono oba ekyenjawulo kikozese bulungi oyamba abaki oyamba abo abalala kubanga ensi yonna terina kubeeramu bannabbi nedda era oli bwagamba nti tulina okusiiba si buli muntu nti asiiba si buli muntu nti akiika kifaanagana nga bwe muwulira wali owuliddeko kwe bayita abacwezi mbawulira abasaba basinza Sitaani tebasinza Sitaani abacwezi abamu balowooza mbu be bawesitaana bali mu Western Uganda abacwezi ye muntu atambulira ku nnambiko z'olubereberye be bantu abo bakyali ku nnono yaabwe nti omwezi bwe gwayakanga nga tuli ku nkomerero ya mwezi baakiikanga kyetuyita okukiika kuba kusiiba n'okweyawula ezo ennaku teweegatta na mukazi ebyekitando bivaako n'osula wansi oba bakulagidde oba osoze ku kakeekako oba osoze emyoyo gyennyini nnyini seemizimu Sitaani aliridda wataliyo oyo sitoli etambulizaako bantu ku nsi muwaliyo Sitaani simanya yasuulibwa okuva mu ggulu tekwali nga bamusuulira wa maama gwe bakusuula okuva mu ggulu n'otuuka kuno n'otafa bamusindikanga ki okitegera omanya obuwanvu obuli awo so mulimu ebintu byebabeerawo musebo Katonda yali mu ggulu akoleyo ki muffe muno mwennyini batudde mwakolera emirimu obukafiiri bwolina bulina wifi buliko nze njagala omwana omuto buli muntu sigala mu ddiini yo omusiraamu njagala obeere musiraamu kubanga omuntu akulidde mu busiraamu aba muntu mulamu aba muyonjo aba mwetowaze kubanga Kurani tebagambangako nti mube bajagalavu muvume abalala muwemule abalala mwende ne Bayibuli kyekimu nze ebitabo ebyo byonna mbisoma ngaasoma ebitabo byensanze mu nsi nga byawandiikibwa naye nange olwaliro nsobola okukolekitinga ensobi kubanga bali bantu naffe tuli ate bali abawandiika bo balinga bali balina okulungamizibwa kwa Katonda nga temumanyina mateeka Bayibuli teri munateeka lya Katonda nalimu wabugumiikiriza gali oleka nkukuwayiriza n'okulimba tolimba tetuwayiriza nga n'abasumba muwayirizamu Katonda abatumye nga tabatumye ate atogoberera muntu omusumba aba alimba ati kiba kyakulabirako mu Bwakatonda yenyota gye baagira ate era n'ensaasira abantu abakkiriza mu musumba nga amulyabanga Katonda abo nange sibakkiririza era nti bwe busiru abo nange mbakuba musumba yalina kimujjamu naye omusumba taata yagira akasenge man of God nonsense
so tutulina kubeera wano bino abasajja bino babiteekawo in fact bitutwalire ng'obudde nga bo bakole ebikolwa ensonga lwaki natandikidde mu bikolwa nze tuli mu kuzimba kibuga kya Africa ekyobutonde sisa sikyakweraguza oba kyakweraguza oba sikyakweraguza era oyo aliko wakatonda yakutezinga plants just ebyo katonda bye yateekawo bituyambe bwe yampa okumanya ku byo n'engamba kangu nyambe eggwanga n'ensi tubifune we tubikuŋŋaanyiza bituyambe tubeere abalamu mubiri osimba bitonde ya so ngamba kubiriza mujje muneegatteko omulimu omukulu ogwo bwe gutyo gw'okuzimba ekibuga ekyo etteeka erisooka ndimaze bakulu ngenda bateerayo olusozi luno oba ejjijja lino okuli obubonero obwo okukkira eddoboozi ly'omutonzi kwokka sulagidde gye liri tugendeyo era bw'oba oliko obuyinza era ojja kumanyaayo kubeera otuukawo obubonero n'otabulaba era olina okuba nga oliko ennyuta sulagidde tugendeyo etteeka eryokubiri bwe bukkakkamu ku mateeka ataano ag'akatonda obukkakkamu lirimu ennyingo bbiri obukka buba buyinza n'okukakamu nti omuntu yenna ng'afunye obuzibu bw'atapapa nnyo n'asooka kkakkana obwo obuyinza obwo bukuyamba okufuga embeera eyo n'owangula akaseera ako koba osanze ak'okusomoozebwa tuli ffenna mu ddyo okukakamu kujjirawa nga bw'obeera n'omwana obagamba naye nabagamba ku Sande ssaawa 2 mubanga mumaze naba ne mugenda ku kyaki kati ogenda olaba ate bo ku ssaawa 3 bwe bakikola ne batuukanga leeti n'obakakamu n'oyomba n'okanga ku ddoboozi ly'omagamba mbagambye ssaawa mumwe nambasanga muzukusa munabe mangu ssaawa 2 zibasangeyo olwo obakaseemu okukakamu okwo kuba kwa Bwakatonda kubanga ono omukakamu n'ekyomugamba okukola kyekituufu nti mukyala wange nakugamba weesonyiwa emikwano n'atakikola kuba emikwano gyonoona obwo obufumbo tukkiriza oba tukole ki tugaane beefuula ate abaali mu bufumbo bebasinga ennyo okuba n'amagezi ago tigwe abasajja gwe katubamanyi kati mponoza asobola obeera kugwawo beena biki bw'abanga owo takikulaganga gwe lwaki okifiidinga mu ono muleke ye naye bwe kiri mutuukako kubanga abasajja bonna si basiru n'abakazi bonna si basiru mulimu omukazi abeera mu bufumbo n'abeera omu n'omwagalwawe ne bakuumaga okitegeera era sirowooza nti nno singa obwenzi bwali bubi n'obwakatonda bwandibwogeddeko mu mateeka ataano titoyenda kubanga mu kwenda muno mulimu ekyama ky'obwakatonda nti ozaala omwana ebbali najja n'anunula bano muba wamujja bwe kyobalaba sikiriza mukazi awala namujja bwe kibi gwe mu mateeka ageyo teri bwenzi naye newaffe ate nga ate bukolebwa erigale nga bwe eryo gavumenti byegaana okukola n'obikola gavumenti anti yenzi kati nze gavumenti kati ate nesalirawo ate negaana ekyenkola so etteeka lyakubiri etteeka ly'obukkakkamu lino lwe naaba nkomyewo kwe ngenda otandikira mbalage akabonero k'etteeka ly'obukkakkamu ku mubiri obukkakkamu buno omutonzi yabuteeka kuno ke kabonero kwakyo akabonero k'obukkakkamu ku maviivi katonda yandi kukoze ng'okugulu kuno tekwegulula manya tekweweta naye akugamba nti weta ku maviivi go okakkane era olunaku oluddako ngenda kubaleetera endabirwamu gwandaba nyakala ofuna endabirwamu ewaka ewuwo obeera etteeka ngenda kulyogerako eryo gwe kwata endabirwamu ogigule omukazi wakunyiiza ng'osazeewo mmukuba genda otunule mu ndabirwamu ogigambe omukazi ono mmukube okanule eriiso oligambe ndabirwamu nti owange ono maama w'abaana mmukube ojja kuvaawo nga n'okusekooseka otambula ogenda kubanga ofunye omukisa gwe okweraba gwe gwani gwagenda okukuba omukazi gwe wamukola gwe wamutonda gwe wamuzaala gwe wamukuza olwokwokere ku makiwo mubattule
bande mawe nera bangamba nzenze no wechi wagamanyira ati kugenda wetunulemu okitegeera era ojja kulaba nga obufunyafunyo gabinaye kati kuba waati omukazi asobola okulekera ebyo mwepangapanga mu abasajja omukazi akulekera omwana n'obwo budde bw'obadde ogendako mu betting emirembe ne gikuggwako biwa omwana n'okwozeka tayozeka kofosero y'abakyala simbula so n'olwebigambo ebyo mikwano gyange mbasaba mujje tuzimbe kye bayita Nature City teri kirwadde kigenda kutulumba emiti gye babadde bababbirako mu Nature City gye giri gino njogera ku miti egivumula endwadde enkambwe mu bw'omubiri ate ne mu bw'omwoyo twogera ku miti nga entinda masaka gyeri entinda masaka gwe muti gwe tukola oba gwe tukuma mu kyoto omuntu n'abanga ali waka ewuwe yebase naye nga ne wano waali nga bwe muwulira nga bagamba nti gundi ali kulima bamulimisizza kati guno guba muti ng'ewaka gy'oli bakulaba mu buliri ate nga neeno kubanga eri etinda wali ku buliri n'olabanga omuntu waliwo kumbe oli eno wa soda oli mu nnimiro osimba bitooke ate bugenda okukyanga naawe olaba ebigere biriko ki akalimiro gwe muti gwe tuyita entinda masaka gye guli mu Nature City endokwa musobola okugifuna omuti omulala gwe muguluma omuti omuguluma guno nagwo ku kyoto ky'obwakatonda tugukuma okuyita oyo omuntu eyali yawaŋŋanguka ng'ali eyo mwagala akomewo gumuwaŋŋangula yonna gy'ali n'akola ki nadda omuti omulala yenkizo guno gwe muti ogutuddemu amaanyi agakuuma byonna mu bisinga ntegerekeka kukuuma kitiibwa kyawaka mu byansimbi ogwo omuti gwa nkizo guwa enkizo mu byenfuna byammwe ne mukuuma obugagga bw'olujja lwammwe nga nze bwenkumi obugagga bwa jjajjange Ssaabakazi kubanga omuti guteekawo sibula bawe namba biti gyabwe jjajje so enamba yange ey'essimu tuwuliziganye nga tuli mu kuzimba Nature City gwe ŋŋamba tuli mu Butter Trade Ssaabakazi nze mpa kino nange nkuwe kino anti oyagala ttaka tiye kakati tuliguze twetaaga sente mpitirivu nnyo naye buli omu ky'anaasobolako kye tujja okukola era si kya bukake ebyange siina gwe nkaka ebyakatonda byekola enamba yange 07432439 nze muzzukulu wa Mutesaasira Butesaasira Ssaabakazi Peter akuume omutonzi w'abajjajjammwe weewaawo tetukuzaako ngalo bwe tebutukoze olunaku olwaleero ngenda kusaba subscribinga bw'oba tonnakikola ate comment section nziguleyo commentingamu buli kyoyagala buuza buli kibuuzo kyoyagala kuba eryo ddembe likuweebwa ssemateeka. For now, bye. Export TV to the world.